bw'olikola obulungi tokkirizibwenga, naye bw'okola obubi ekibi kituula ku luggi. Kati nno ekyo ekibi ekituula ku luggi kisisinkana n'abaana bo, kubanga kiba ku mulyango gwo nga kigwetoolodde kiti, ng'ofuluma n'ekibi kyo oyingira n'ekibi kyo. Kyova olaba ofuluma n'obutemu oyingira n'obutemu. Bw'oyingira mu nnyumba ab'omunju bonna oyagala basaanyaawo obukambwe n'obukaawu, bw'osanga ebweru oyagala bamalawo bumazi. Weefudde Kayini afunye akalungi owuli oyagala afe kwebwo. Leka Katonda akuweera omukisa mu byokola nga n'abalala bw'abawa emikisa mu bye bakola. Kkiriza ensi ebeeremu abafuna ebirungi. Olunaku bwe lukyanga lwa 2 lulekererwe lwa 2 bw'oba tosiimiddwa ku olwo ddayo obuzima bega okole obulungi, kuba Bayibuli egambye bw'onookola obulungi tokkirizibwenga, naye bw'olikola obubi ekibi kituula ku luggi. Mukama waffe yeebazibwa ab'emikwano, abasomi ba Bayibuli, mwebale kusoma Bayibuli. Saawa zino tuli ku ssuula ya 4. Tusenvudde nno lubereberye ssuula 4 kati kwe tuli. Nga tetunnaba kutandika tugenda kuyita Omwoyo Omutukuvu amaamira akaseera kano, na buli kye tukola kibeereko omukisa gwa Katonda. Kigambo kye tugenda owulira tukitegeere. Kitange omulungi, nannyini ggulu n'ensi, gwe yakola byonna ebiri mu nsi, gwe yabumba nze, gwe yakola omulabi wange oyo ali mu kusoma nange Bayibuli, gwe yatukola mukwano gwange. Tuyita Omwoyo Omutukuvu, omwoyo wo, omwoyo wa Katonda. Ensi gwetamanyi, Bayibuli bwetyo bwegamba, egwetakkiriza, niye ffe abaamukkiriza tumuyita gy'amaamire, nga bwe yamaamira eri mu lubereberye essuula esooka olunyiriri olwokubiri awo, nga bwe yamaamira. Mukama we tumusaba amaamire akaseera kano ke tulimu. Tusome ekigambo kyo ate tukitegeere. Linnya lya Yesu Kristo mwe tusabidde, amiina. Mpozi nsaba nkugambe nti gwali mu kulaba vidiyo eno, bw'oba tonnaba kulaba episode eyasooka omuli essuula esooka, ne episode ey'okubiri omuli essuula ey'okubiri, ne episode ey'okusatu emuli essuula ey'okusatu, then eno essuula ey'okuna oyinza obutabitegeera gye byava. So mbadde nsaba either ogenda osooka ogirabe olabe episode ezo 3, oba tumaleko eno vidiyo, bwe tugimala ogenda olabe vidiyo eziri endala 3 olyoka obitegeere. Oba si kyekyo Bayibuli ogiyinaawo ye tumenye kaki. Yes, Bayibuli ogiyinaawo. Kwata Bayibuli yo, sooka tusome eno essuula ey'okuna, bwe tumala gwoddeyo emabega weesomere essuula eno esooka, osome n'ey'okubiri n'ey'okusatu. Ojja bitegeera by'onooba totegedde. Kama akublessinge bw'onooba okikoze n'oddayo n'osoma obitegeera, n'otabiwuliriza kukaayana bukayanyi, ate ebyo sibitegedde, ate awo nga sibitegedde, n'oddayo n'osoma zino essuula n'obitegeera. Oba osooka osubscribinge, ngamba sooka onyiga akadde, sooka onyigaawo ku kigambo subscribe. Bw'omala okoone mu kadde, bw'omala waliwo akagambo kagamba all, kati okakwatemu kaleete tiiki. Awo ogendanga kubanga buli kye tuteekayo ku channel eya Kitonde kijja nga kisooka ku ggwe, nga ggwe osooka okukalaba ka vidiyo akapya. Yangu gwe tusome Bayibuli. Kansooke mbayigirize engeri y'okubikkulamu Bayibuli. Mpulira ng'Omwoyo Omutukuvu kino kyaŋŋamba nsookereko. Bayibuli tugibikkula bwe tuti. Emabega eno ddala waliyo kye tuyita ebitabo olubereberye okuva eby'Abaleevi, okubala, eky'amateeka, olwokubiri, Yoswa, eky'abalamuzi, Samwiri, byonna ebitabo Matayo mu ndagaano empya ne mu nkadde. Kati bw'oba olina ekitabo ky'oyagala okusoma nga tomanyi wa wakukisanga, ojja ku luno olupapula luno, ojja ku luno olupapula luno luliko ebitabo, n'otunula nti ekitabo kye njagala bakiyita Matayo oba Makko oba Samwiri. Tugende ku Samwiri.
n'ogamba njagala Samwiri ekisooka. Kati Samwiri ekisooka n'ojja wano n'olaba Samwiri ekisooka asangibwa ku muzingo gwa lupapula ki? Ky'olupapula 2:85 kwe tusanga Samwiri ekisooka. Kati gwe odduka buddusi ng'odda wano wansi waliwo buno obunyukuta. Kati bino biri 2:83. Tulabye Samwiri ekisooka ali ku 2:85. Kati 2:83, 2:84, 2:85. Osangirawo Samwiri yuyo Samwiri ekisooka. Gw'onoonya muzingo gwa lupapula ng'obikkulawo ng'osomawo ng'Omwoyo Omutukuvu ayogera naawe ng'otubuulira ky'oyize mu linnya lya Yesu. Oba ky'oyize ng'okiteeka mu nkola. Bayibuli bwekugamba nti genda obuulire enjiri ng'oyimuka ogenda ogibuulira. Bwekugamba nti ojja kuzaala, nti ojja kulya amawanga, nti ojja kuba mutwe si mukira, oyimuka ng'okola ofuuka mutwe nga tofuuka mukira. Ekitabo tuli mu Lubereberye essula ya 4 olunyiriri olusooka kwe tutandikidde. Mu ssula ey'okusatu twakomye ng'omuntu agobwa mu lusuku Edeni. Katonda ateekamu bakerubbi. Kati tugenze ku ssula ey'okuna. Adamu n'amanya Kaawa mukazi we, n'abeera olubuto, n'azaala Kayini, n'ayogera nti mpeereddwa omusajja eri Mukama. Era nate n'azaala muganda we Abiri. Abiri n'aba musumba wa ndiga, naye Kayini n'aba mulimi wa ttaka. Awo ennaku bwe zaayitawo, Kayini n'alyoka aleeta ebibala by'ettaka okubiwaayo eri Katonda. Abiri naye n'aleeta ku baana b'endiga ze. Jjukira omu mulunzi, omu mulimi. Kati omu n'aleeta ku bibala by'ettaka lye n'omulala n'aleeta ku baana b'endiga ze. Bonna bazze kuwaayo eri Mukama. Okuwaayo tekutandise leero. Abawaayo mu kanisa, Mukama abawe nnyo omukisa. Abawaayo eri Katonda, Katonda abongere abagaggawaze. Kyono yawaayo ku birime bye, nono n'awaayo ku bisolo bye. Okitegedde? Ne babireetera Mukama. N'awaayo ku baana b'endiga ze ababereberye amasavu gaazo. Mukama n'akkiriza Abiri ne kyawaddeyo, naye Kayini ne kyawaddeyo teyamukkiriza. Kayini n'asunguwala nnyo, amaaso ge ne goonooneka. Bwe tusunguwala n'amaaso gaffe goonooneka mu maaso ga Mukama. Omanyi nti bw'onyiiga tetufuddeyo kiki kikunyiizizza, naye bw'osunguwala ennyo munnaye n'amaaso go goonooneka. Mukama n'agamba Kayini nti kiki ekikusunguwaza era kiki ekikwonoonesa amaaso go? Bw'onookolanga obulungi tokkirizibwenga, bw'otokola bulungi ekibi kituula ku luggi. N'okwegomba kwe kunaabanga eri ggwe, naawe onoofuganga. Mukama waffe yeebazibwe. Ono bw'aleeta n'ono n'aleeta, bonna bazze kuwaayo mu maaso ga Mukama. Naye omu n'asiimibwa mu maaso ga Mukama, ate omulala n'atasiimibwa. Ono ataasiimibwa, labayo nti n'anyiiga nnyo olw'obutamusiima. Nina abantu bange be mmanyi mu nsi muno nga bw'okuwa ekintu n'otamusiima. Nze nakoowa okuyamba, siddamu kuyamba kuba abantu tebansiima. Si ggwe gwe basuusa obutasiima. Tugende mu maaso, tugenda kuzuula. Bonna baaleeta ne bawaayo, naye ate lwaki ekyo ono tekyasiimibwa? Kayini n'ayogera ne Abiri muganda we awo bwe baali nga bali mu nnimiro. Kayini n'alyoka agolokokera ku Abiri muganda we n'amutta.
Katonda waffe omulungi yeebazibwe. Wulira obujja kye buleetedde ono. Wulira Kayini obujja kye bumuleetedde. Olw'okubanga tebamusiimye nga byaleese Katonda tabisiimye. Tetumanyi lwaki Katonda teyabisiima, tetunnatuukayo. Tujja tuukayo tutegeere. Naye kye ŋŋamba nti Kayini olw'okuba tasiimiddwa, kati ate obujja n'abuteeka ku ono asiimiddwa. Wulira mbu baali bali mu nnimiro, ono Kayini n'agolokokera ku muganda we Abiri n'amutta. Mukama n'agamba Kayini nti, aluwa Abiri muganda wo? Wulira nno, baali mu nnimiro naye ate era Mukama n'akola ki? Naye nga gy'ali. Katonda ali mu buli kifo. Awo nyini Mukama n'agamba Kayini nti, muganda wo aluwa? N'ayogera nti, simanyi, nze mukuumi wa muganda wange. Kayini abuuza Mukama, alimba, kaŋŋambe nti alimba kubanga mu bufunze amanyi. Yava okumutta. Kitegeeza amanyi muganda we gy'ali. Naye Kayini amaze okutta muganda we, Mukama amubuuza, muganda we aliwa? Amuddamu amugamba nti simanyi. Nze mukuumi wa muganda wange. N'ayogera nti, okoze ki? Owulira, ono tayogedde kyakoze, naye wulira Mukama amanyi byonna. Ne by'olowooza essaawa zino Katonda abimanyi. Kakasa nti olowooza ebintu ebirungi, tolowooza bintu bibi, kubanga ye Katonda n'endowooza zo azimanyi. Ono ava kutta muganda we, Katonda ambuuza muganda we aliwa? Ono amuddamu nti simanyi. Kyokka ye Mukama akulaga okumanya ng'eriiso lya Mukama liri mu buli kifo, okulaba buli wamu. Amugamba nti, n'ayogera nti okoze ki? Eddoboozi ly'omusaayi gwa muganda wo linkaabirira mu nsi. Nti eddoboozi ly'omusaayi gwa muganda wo limukaabirira mu nsi. Nti waliwo abantu be tukola obubi, amaloboozi gaabwe, okukaaba kwabwe Katonda ng'akuwulireyo gy'ali. N'ayima eyo mugulu n'agamba nti muganda wo gwe wakola obubi, eddoboozi lye nga linkaabirira, k'okusaba kwe nga kulinnye eri gy'ali. Owulira? Linkaabirira mu nsi. Kale kaakano okolimiddwa mu nsi eyasamizza akamwa kaayo okuweebwa omusaayi gwa muganda wo mu mukono gwo, onoolimanga ensi okuva kaakano teekuwenga maanyi gaayo. Mu nsi onoobanga mmomboze era omutambuze. Mukama n'akolimira oyo Kayini olw'okuba nti yatemudde muganda we. Biki by'okola eyo ebigenda okuleetera Katonda okukolimira ng'otemula baganda bo? Muganda wayinza okuba si muzaalewo wa maama wo ne taata wo, naye mu nsi eno ffenna tuli baaluganda, tuli bandeemu, tuli baana ba Katonda. Lowooza nga tonnakola munno bubi, nti naawe omukisa gw'obadde olinawo omutono Katonda asobola okukuggyako. Okitegeera? Kayini n'agamba Mukama nti, okubonerezebwa kwange tekuyinzika kugumiikirizibwa. Laba ongobye leero mu maaso g'ensi, era mu maaso go mwe neekwekanga, era naabanga mmomboze era omutambuze mu nsi. Awo olunaatuuka buli alindaba alinzita. Mukama n'agamba nti buli alitta Kayini kyaliva awalanwa eggwanga emirundi 7. Mukama n'ateeka ku Kayini akabonero buli amulaba alemenga okumutta. Kayini n'ava mu maaso ga Mukama n'atuula mu nsi ya Enodi mu maaso ga Edeni. Kayini n'amanya mukazi we n'abeera olubuto, n'azaala Enoka, n'azimba ekibuga
n'akituuma Enoka ng'erinnya ly'omwana we. Ne Enoka n'azaala Eradi, Eradi n'azaala Mekuyayeri, Mekuyayeri n'azaala Mesuseri, Mesuseri n'azaala Lameka, Lameka n'awasa abakazi babiri. Ow'olubereberye erinnya lye Ada, n'owookubiri erinnya lye Ziira. Ada n'azaala Yubali, oyo ye kitaabwe waabo abatuula mu weema nga balunda. N'erinnya lya muganda we Yubali, oyo ye kitaabwe waabo abakuba ennanga n'omulere. Nate Ziira n'azaala Tubalukayini, omuweesi wa buli ekisaala eky'ekyuma eky'ekikomo n'ekyekyuma. Ne mwannyina Tubalukayini ye Naama. Lameka n'agamba bakazi be nti, Ada ne Ziira, muwulire eddoboozi lyange. Mmwe abakazi ba Lameka, muwulire ekigambo kyange. Kubanga natta omusajja, kubanga yanfumita nze, era omuvubuka kubanga yambetenta nze. Obanga Kayini aliwalanirwa eggwanga emirundi 7, Lameka aliwalanirwa emirundi 77. Haleluya, haleluya. Adamu n'amanya nate mukazi we, n'azaala omwana ow'obulenzi, n'amutuuma erinnya lye Seezi, kubanga Katonda yandagiririra ezzadde eddala okudda mu kifo kya Abiri, kubanga Kayini yamutta. Seezi naye n'azaala omwana ow'obulenzi, n'amutuuma erinnya lye Enosi. Mu biro ebyo mwe baasookera okusabanga erinnya lya Mukama. Mukama waffe yeebazibwe. Tulabye Kayini bwe yamala okutta muganda we n'akolimirwa, n'awaŋŋangukira gye yawaŋŋangukira. Ye munaye Mukama ye nga bw'ali ow'ekisa era yamuweerayo omukisa, naye era ng'ekikolimo kye yakimuteekako. Okitegeera? Naye Katonda ow'ekisa kino ekingi nti Kayini tetugenda gamba nti obutemu kirungi, kibi nnyo era Katonda takyagala. Naye nti Kayini wadde nga yatemula muganda we, obulamu tebwakomaawo era Katonda yamwongerayo omukisa ogw'okuba omulamu. So tulina ebintu bye tukola ku nsi kuno. Olina ebintu by'ozookola mu nsi eno, oba otemudde bantu, oba okoze biki, nga bw'omanyi obulamu buno obw'ensi obujja bukozesa abantu. Obusungu, tulabye ono obusungu bwamutwaza muganda we n'amuttira mu nnimiro. Obujja oli yasiimibwa, ono n'awulira ekiruyi n'amuttira eyo. Okitegeera? Nti naye ebyo byonna ng'obikoze obimaze. Katonda akuwaddeyo obulamu, okyali mulamu. Katonda takuggyeeko bulamu nti wamutta naawe akussa oba wakola kino naawe okikoleddwako. Naye Katonda tumulabye nti olw'okubanga Bayibuli nti Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, era yasaasira ono Kayini, teyamuggyaako mukka guli ogw'obulamu gwe yatuwa, kyolw'okuba ffe naye amutte. Naye Katonda ng'akyakulekedde obwo obulamu oba omukka ogw'obulamu, akwagaza ekintu kimu. Nakugambye nti Yesu Kristo yajja olw'ebibi byaffe bino, nti kkiriza Yesu olokoke, oleme kuddamu kukemebwa oba kuddamu kugwa mu kibi ekyo, kubanga bw'obusungu obujja byo bitwetoolodde. Abantu bajja kufuna ebirungi, abantu bagenda kusiimibwa. Gwe olw'okuba wajjula embala eyo ey'obujja n'obusungu n'ogunyugu n'ekibala ekiruyi, ebyo byonna by'olina mu ggwe, era kijja kukomerawo okole ekibi kye kimu.
Kayini kye yakola. Okola ekibi kyekimu kye wali okozeeko. So weemenye okyuke ove mu bibi ebyo oddukire mu Kristo, kubanga ye Yesu asonyiwa ebibi byaffe byonna bye twali tukozeeko ku nsi kuno. Akusonyiwa n'akunaaza n'akulongoosa. Sigaanye ensi esobola okuddamu yo n'esigala ng'ekulaba ng'omutemu. Naye mu myaka gye gijja gitambula be bajjulira ne bagamba oyo Gayi yali mutemu ng'atemula nga mubi nga mukiimulogo biki nga byonna babiteeka ku linnya lyo. Naye yakyuka. Nze njagala tutandike chapter egamba nti wakyuka. Tolanga Kayini nti Katonda bwe yamunenyaako ate teyawuliriza. Yawunga buwunzi n'apaala n'agenda fayini n'azaala eyo bye yazaala. Gwe ekikunyiiza kyonna oyagala kusaanyaawo nsi olinga gwe wagiteekawo. Nedda mukwano, weenenye, kyuka, kkiriza Yesu akulokole, ove mu bikolwa bye ebyedda, oyambale ekisa kya Katonda kikwambale, kikukyuse, ofuuke omuntu omujja. Bayibuli gwegamba nti bw'olokoka oba ofuuse ekitonde ekijja. N'ebikolwa bikyuke, oyatule n'akamwako, okyuse buli ky'obadde okola ekibi. Kayini yuno ekyamuleetera okutta muganda we bujja kubanga teyasiimibwa. Bonna baaleeta ebiweebwayo mu maaso ga Mukama. Ono n'aleeta ku bye yalunda endiga ebirunde kuba ye yali mulunzi. Ono n'aleeta ku birime kuba ye yali mulimi. Bonna ne baleeta mu maaso ga Mukama. Kale ono ne bamusiima, ono ne batamusiima. Babuli begamba nti bw'olikola obulungi tokkirizibwenga, naye bw'okola obubi ekibi kituula ku luggi. Kati nno ekyo ekibi ekituula ku luggi kisisinkana n'abaana bo, kikusisinkana ggwe, kubanga kiba ku mulyango gwo nga kigwetoolodde kiti. Ng'ofuluma n'ekibi kyo oyingira n'ekibi kyo. Kyova olaba ofuluma n'obutemu oyingira n'obutemu. Bw'oyingira mu nnyumba ab'omu nju bonna oyagala basaanyaawo obukambwe n'obukaawo. Bw'ofuluma bw'oti ab'ewabweru oyagala nabo bazikiriza. Bw'osanga ebweru oyagala bamalawo bumazi. Weefudde Kayini. Obusungu bwakwambala, ekiruyi kyakwambala, obujja bwonna buli ku ggwe. Afunye akalungi owulire oyagala afe ku obwo ndowooza bikuddire. Naye ate tulaba wano wadde nga muganda we yamutta. Naye talina kya muganda we kye tulaba mu Bayibuli nti ekyo ne kiddira Kayini kubanga abiri yali avuddewo. Ne lw'onoobajjawo tolina kakaabwe k'ogenda kutwala. Owulira? So leka Katonda akuweera omukisa mu byokola nga n'abalala bw'abawa emikisa mu bye bakola. Kkiriza ensi ereeremu abafuna ebirungi. Olunaku bwe lukyanga lwa abiri muleke lube lwa abiri. Bw'aba asiimiddwa muleke abiri asiimibwe. Bw'oba tosiimiddwa ku olwo ddayo obuzima bega okole obulungi, kuba Bayibuli egambye bw'onookola obulungi tokkirizibwenga. Naye bw'olikola obubi ekibi kituula ku luggi. Ono mu ngero agamba ti ekikolimo kya Mukama kiri mu nnyumba y'omubi. Naye awo omukisa abatuukirivu we batuula. Katonda awa omukisa abatuukirivu we batuula. Ate ekikolimo kye kibeera ababi we batuula. Ekyo nakyo njagala tukimanye kubanga byawandiikibwa. Ate tuve ku byawandiikibwa kubanga tulina obbuulira bye mwagala okuwulira. Nedda mukwano, episode eno bw'eba ezze nga ebirimu toyagala biwulira, manya bumanya nti wakyawa Katonda. Naye bw'oba oyagala Katonda ng'era oliredde bakita konsolinga like okudda obujja. Bw'era oyagala okudda obujja obeere mupya mu maaso ga Katonda, weeyune Yesu. Kubanga bino Yesu bye byamuleeta ku musaalaba, ebikolwa byaffe ebibi. Yesu n'agamba kaŋŋende nze mbafiiririre ebibi ebyo, kannyambale ku mubiri nange mbeereko ku mubiri, mbalage nti omubiri tugukozesa bwe tuti. Ulira nno, Yesu yajja ku lwaffe abalina omubiri n'ayambala omubiri
ng'ayagala mu kyo kutulaga kyogwa omubiri gwe mulina mugukozesebwe muti. Ekisooka abatemu bano abaali batta Yesu oba abajja okutta Yesu bwe baamutuukako mukwano gwa Yesu awo nasooka asalako omwokututwa. Yesu n'agamba nedda, omubiri tetugukozesa bwe tutyo, nedda. Yesu n'akwata okutu n'akuzzaako n'agamba nti omuntu newaaba azze kukola bubi nga naawe omutegedde wa bubi bambi tomutemaatema ate butemiitemi. Omubiri gukozese gumusaasire, tukozese omubiri nga tusaasira. Simanyi oba okitegedde, naye njagala kugamba nti Yesu okwambala omubiri ajja alumba ensi agibeeremu, ajje wano yajja kutulaga nti omubiri gwe tulina gukozesa bwe tuti. Kyovulira tuyimba akayimba njagala nfaanane Yesu, njagala nfaanane ye, nange njagala nfaanane Yesu, njagala nfaanane ye. Nze njagala nfaanane Yesu, saagala kufaanana ono Kayini. Obujja bumumalawo yenna ggwaawo olw'okuba munne afunye akalungi, munne bamusiimye. Ogwe ofaanana ani? Ofaanana Kayini oba ofaanana Yesu? Yesu nno munnange aba amuwanduliranga amalusu teyagabaddiza. No, mukwano gwange Yesu abadde omutemula yalina amaanyi agasobola bakkuba bw'ati n'omukono gwe nga takutte nakkowaati. Nagukomya bukomya mu bbanga bw'ati bonna ne baggwawo, oba n'ayita taata we namuga taata baabo. Teyabikola. Olina obuyinza fayini obusobola okusaba essaala embi ne zituuka ku bantu. Lwaki ggwe olowooza nti omumwa gwe guno olina gukozesa kusaba essaala mbi eri banno? Olw'okuba omuntu yakozeko kanono, olw'okuba omuntu yakoze bw'ati, olw'okuba ayererere ogenda musabira essaala embi, ogende ne mu bisiibo. Mukama njagala mulabe ng'awedde, Mukama njagala mulabe nga kimutuukako, Mukama njagala mulabe ng'ayererere, Mukama mbisaanyaawo. Osaanyaawo bye wakola. Fayini nzikiriza nti obuyinza buli ku lulimi lwo era Katonda akuwadde nnyo omukisa, olina obuyinza ku lulimi oyogera ne biba. Naye mukwano gwange faanana Yesu, oyogere eriwo omukisa, yogera ebigambo eriwo omukisa, vaamu ebigambo ebibulesinga abantu so si ebibakaasinga. Tokolimira abantu bawe buwi mukisa, tofaayo akwogeddeko biki. Funa ekyawandiikibwa kya Kristo ekigamba nti basonyiwe tebamanyi kye bakola, basonyiwe tebamanyi kye bakola. Okitegedde? Yes, Yesu nkugambye yayambala omubiri nga azze kutulaga ffe abaamukkiriza nti guno omubiri bino bye guyina okukola. Kati njagala osome buli Yesu kye yakola. Njagala ogoberere Yesu kye yakola. Yesu yasonyiwa, Yesu yakola, Yesu ebigere bye bigoberere. Soma ebyawandiikibwa owulire Yesu engeri gye yakolamu. N'asonyiwa abamukoze obubi, n'asabira bulungi abamusabira obubi, na obuyinza bw'amaanyi ge bwe yayina n'atabukozesa kusaanyaawo. Olw'okuba omukolo gw'omuntu toyagala gubeewo, n'oyita enkuba egukuba egumalewo. Lwaki obwo bulokole? Obwo si bulokole naawe ate tulekeemu. Bayibuli etugamba tetumeggana na mubiri na musaayi. Kati ono Kayini yameggana n'omubiri n'omusaayi. Kubanga bwe yanyiiga yalimba Buganda ye n'amutta. Tuuka ku levo nga ne bw'onyiiga tovaamu kigambo yadde ekitta. Omukazi ayinza obba ne bbaawe n'ayenda. Maama nnyabo essaala zaatandika okusaba awo. Omukazi oli gwe bayenzeeko afa biki naawe? Eyo essaala ya mulokole. Afe bagwe ku accidenti bakole batya? Eyo essaala era ya mulokole. Okakasa oba walokoka? Ye bw'oba walokoka ddala kale nzikiriza walokoka weebale kwatula. Naye ddala oba oli mu Kristo, oba otambula ne Kristo, oba ofaanana Kristo, oba
ddala ebigambo byebyo biba bigoberera Kristo nga ye bwe yagamba. Yagamba tusonyiwe bonna abatukola obubi. Omanyi lwaki tubasonyiwa? Kubanga tebamanyi kye bakola. Oli lw'anajja n'akwogerako ebigambo ebibi, gw'abyogerako tamumanyi. Yakuliyetinze ekiboozi kye n'akwogerako naye ali mu gwe nga gwe takumanyi. Tubadde mu ssuula ya 4 teweerabira. Mukama mulungi nti naawe tutuuseewo atuganyiza otutuukawo. Kiki ky'oyizeemu, kiki ky'otegeddemu nga tusoma Bayibuli, nga tusoma essula ey'okuna? Kiteekeyo mu komenti, kubanga nange nkubuulidde byenjizeemu. Nti njize titolina kuba na bujjo obwo obukuleetera nakutta munno ku lw'okuba tosiimiddwa. Kati naawe tubuulire kiki ky'oyizeemu awo mu komenti ng'osoma. Teweerabira ku subscribinga, kubanga buli ke tunaasuulangayo nga kakugamba leero bataddeyo, saawa zino bataddeyo. Ka notification kaba kajja mu inbox yo ne bakulaga nti tutaddeyo. YouTube yeekugamba ti bataddeyo. So subscribinga, nyigaawo mu kigambo subscribe, omale okoone mu kade, omale okwate mu all katiiki kajje. Ako katiiki bwe kajja kitegeeza buli ke tunaasuulangayo ku YouTube channel yaffe neya Kitonde Kijja akakwatagana ku kigambo kya Katonda kajja kuba kakugamba bugambi nti leero bataddeyo. Teweerabira mukwano gwange gwali eyo ng'ogamba nti tolina Bayibuli. Omanyi abantu bagamba nze siina Bayibuli, ensonga lwaki sisoma Bayibuli. Nsaba busabi, funa engeri gy'otutuukako nkyogere ntya. Funa engeri mu komenti awo osobola okomentinga, ojja gamba mbatuukeko ntya. Mu komenti awo gweteekamu ekigambo nti nsaba Bayibuli, nsaba kungulirayo ku Bayibuli. Teekamu ekigambo nti nsaba kungulirayo ku Bayibuli. Tujja kuba komenti tugiraba, tugenda kakasa nti Bayibuli ekutuukako. Mu komenti omwo kasosayo ekigambo nti nsaba kungulirayo ku Bayibuli, naye ng'ate weekakasa nti ojja gisoma. Okakase nti tugigula gwo nti ojja gisoma. Haleluya. Pozi naawe nga omutima gwo guli ready okusaasaanya ekigambo kya Katonda eri abantu. Bayibuli etugamba nti babuze lwakubula kumanya. Abantu abo betusalira omusango, oyo mutemu, ono muki, oli muki, kubanga tebamanyi. Babuze olw'okubulwa okumanya. Buli lw'ogula Bayibuli eno n'ogisiga muntu, omuntu oyo n'agisoma, agenda kutukuza omwoyo gwe, ebikolwa bye bikyuke, obeere ng'omubuulidde enjiri, ng'omusizeemu ekigambo kya Katonda. Njagala kugamba nti gwe asobola okukola ekyo, okugula Bayibuli ne tugigabira omulala atalina Bayibuli. Bambi Mukama akuwa omukisa. Nkusabira essaala, Katonda akugaggawaze, Katonda ayanukule essaala zo, Katonda akuwe ebirungi byonna bw'oba ng'osaasaanya ekigambo kye. Kuba ekyo kiraga n'essente zajja okukuwazize zijja kukola mulimu gwe. Tewali muntu asobola kukwata Bayibuli n'agigulira omuntu nga yeejalabya bwejalabya, aba amwagaliza okutegeera Katonda, oba nga amugguliddewo ekkubo ery'okumanya Katonda. So Mukama akuwe nnyo omukisa gwakikola, gwagenda okikola, gwagenda otuyambako okutuusaako omuntu oyo ali mu komenti ayagala Bayibuli. Omuntu oyo ali mu komenti ayagala Bayibuli, bambi yandyagadde osoma Bayibuli naye talina busobozi, kuba Bayibuli ssebo baziseeramu. Eno Bayibuli ya 5,000 ku street, bagitunda 5,000 4,800 awo bwe watyo. So waliyo oli agamba nandyagadde naye sina ssente zigula Bayibuli, ate gwe akiwulira ng'osobola ogikwata ennamba bw'oti n'ogigula ne tugimuwa, ate gwe naawe obeera okoze ekintu kinene, oba osaasaanyiza ekigambo kya Katonda, oba obuulidde enjiri.
kankulekere n'olunyiriri gwa kikoze gena mu Bayibuli obikule Makko 16 essula ya 16 olunyiriri otandikire ku 15 wagamba nti mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri eri ebitonde byonna. Kakati gwaguze Bayibuli n'ogisiga muntu agisome kitegeeza naawe oba oyisaawo okubuulira enjiri yo. Kama akuwe nnyo omukisa. Naawe komenti ng'ogambe nti nze ndi ready okugulira omuntu Bayibuli oba emu oba bbiri ne bwe ziba 5 tuzaaniriza zonna mu bungi. Ne oba otunda zi Bayibuli naye ng'owulidde omwoyo akutteko otugabireyo Bayibuli ze tuba tugabira ku bantu. Mukama akikubalire. Essimu yaffe genda mu WhatsApp awo ku link awo waliwo WhatsApp. Bwekwata mu WhatsApp bw'oti ogenda kujja straight ku ssimu ya kitonde kijja otugambe nti ninayo Bayibuli gye njagala okusiga. Oyinza oba wagisomamu, oyinza oba mpya, oyinza oba tonnagigula nga weetaaga gigula, oyinza otugamba nguliddeyo omuntu Bayibuli. Kyonna ky'osobola naye nga kikwatagana ku Bayibuli, si ssente kaashi nedda wabula ekitala. Gwe yalokoka nkimanyi walokoka lwakyawandiikibwa. Wasoma ekyawandiikibwa n'ogamba Bayibuli egamba bw'eti, n'ogamba Mukama agamba bw'ati. Naawe sigamu munne ekyawandiikibwa akisome ayige okutambula mu nsi eno nga yeekutte ku kyawandiikibwa.